mbagala nnyo era gye musinziira okubeera nga mugoberera. Waliwo tuleera yagenze maaso n'okubeera nga koona emmotoka eziwerera ddala ssatu ate neyingirira n'amaduuka. Ate waliwo n'omukuumi yagenze maaso n'okubeera nga ba omusajja gw'ateebereza okuba nti yabadde ayagala omukazi naye gw'ayagala. Okategedde? Namba eziri awo wansi kujjanjabibwa bulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, amannyo agali bebuka n'abasajja nkusaidya ekisenge tebitambula bulungi. Eddagala lino lya abo n'obabwera oggwanga lijja kubeera nga likutuukirako ddala bulungi. Abaagala okusala omubiri eddagala bweriri era ojja kusala emikono, olubuto n'omubiri gwonna kisinziira gwe ky'oba owulira nga weetaaga. Tugendeko ku tuleera UAT 918 emyagenze maaso n'okubeera ng'ekoona emmotoka ssatu ate neyingirira n'amaduuka. Eno yabadde eva sayidizi eyo embalala ng'edda Masaka. Era emmotoka ziyagenze maaso n'okuba ng'etomera zabadde ziva sayidizi eno Kampala nga zigenda eyo Masaka, Mbalala, Kibinyo, Kibidala. Enjaga eno yabaddewo awo ku kitundu ky'Kyabakuza, Masaka, Kyabakuza. Kati tuleera yazze ng'eremereddwa omugoba waayo n'etomera emmotoka eyasoose number plate yatomedde lolo bbiri. Tuleera zino ebbiri ziyagenze maaso n'okubeera ng'etomera kwabaddeko yugi 1435. Then wabeerawo ne UBP 1076J n'emmotoka endala Toyota TX UBP 1710K. Ezo lwamazo zitomera ate neyingirira n'amaduuka agabadde awo ku kizimbe nago negatomera. Kyamukisa mulungi tewali n'omu yageze maaso nakubeera ng'afiira mu njega eno naye nga kibi nnyo. Poliisi ekyagenda ddala maaso n'okuba ng'enoonyereza ekyaviiriddeko akabenje kano eno. Kati Richard Miro myaka 25 yagenda maaso n'okubeera ng'apookya n'ebisago eby'amasasi. Ono agamba nti yabadde ali mu kabaala akamu omukuumi amanyikiddwa nga Ojok. Ojok n'ajja n'amulabula n'amugamba gwe ssebo mpulira olugambo nti nno oyagala mukazi wange era omukwana waalibadde omwesonyiwa muviireko ddala. Mbolwamaze okwogera ebigambo ebyo n'afuluma olw'ensonga yadde amugambye nze mukazi we simumanyi ate siina kye mwagaza era tebakulimba nti nno mwagala. Ono kwe kufuluma n'agenda ewaka n'asobola okubeera ng'ajjayo emmundu mu kukomawo n'amukuba ebyasi. Kale kyamukisa mulungi tebasobodde kubeera nga bimutta yasigadde mulamu naye nga yageze maaso n'okubeera nga akubibwa amasasi musajja wattu Richard Miro. Kale mu mbeera bw'etyo buli muntu ayina omukwano butya bwe gumuyisa bajjo mumulaba agenda ku TV eno eri n'eri n'eri ng'agenda alangirira nti omukazi mwagala bannange munnyambe. Kati ono ye olw'omukwano omungi gw'alina eri omukazi tetumanyi oba yamukkiriza oba tannabamukkiriza oba abadde mukazi we ow'ewaka oba girlfriend ye kyamuweereza kimu kya kumukuba masasi. Kale kibi nnyo okubya omuntu amasasi ogenda maliza naawe oli mu kkomera kati omukazi banaamukuleeteranga mu kkomera gy'onaamwagalira. Ebintu ebimu tuba tulina okukozesa amagezi amazaale. Ojja laga omuntu nti omwagala naye ng'ate naye agamba bugambi nkuwonye. Omuntu asobodde okuba omuntu amasasi olusinga oba ombasizza ebyaddala kitegeeza nange buli we nnaakola ensobi ejja lowooza kunkuba byasi. Abyebyo segawo mu Rishidi g'emannya gano.